Ajaganya, tugezenga chitawo yabadde mu bulamu bw'ensi. Abo kuchalo ne tewali mu bulamu muno yali yagaliza munne kufa. Era teri yali sanyuse. Era edda nedda ng'omuntu bw'afa okunyula kubaawo, okulima tebalima, bintu bingi byakolebwanga. Ne bano abasajja abaalwana mu 86 ne bagamba nti bawambye ensi yaffe. Baganda baffe batutuusizza ku kintu, abamu kuffe tetuinza kuvayo kunyonyola bye tuluzinze mu bulamu. Nze kamwa kwogera kitange yaluzinga eka namba n'ekitundu ey'ettaka. Awe ssemuto olwaba abasajja ne tugezaako okutambula mu ministry. Omusajja obuna atugamba n'agamba muzeeyi face to face, oyagala bulamu oba oyagala ttaka. Ttaka mwalimu ennyumba baamuwa miliyoni ezi n'ekitundu eza Uganda. Ky'ogamba ba abazze battibwa bo tebabadde tebaalina nti baagala obulamu oba tebaalina bakitaabwe. Nabo baalina bakitaabwe, nabo baayagala obulamu. Wano juzi juzi Bobi Wine bwe baamukwata, okitegeera abantu ataano be batta bo baali tebaagala bulamu. Ky'ogamba ono y'owaakabye ennyo, banne mutuleke, temutujjamize. Abamu kuffe tuli bakoowu lwa kusirika, n'ogamba nti osirika nga kikulumira muli. Era ffe tulinze kabwejumbira yennyini nnyini. Ky'ogamba gwe oli musanyufu nnyo okubanga oli mu kiyumba gy'oli. Baana bameka abafudde mu kiyumba abali mu kubonaabona olwaleero, abafudde mu biyumba gye muli? Mukulu, temutujjamize, mutuleke. Abaselebureetinga mbaleke baselebureetinga, awo wafunidde naye okusanyula selebureetinga mu bulamu. Temutujjamize, mutwesonyiwe. Buli omu alina w'ayise n'agamba nti oba bano abasajja oba wagira buzibu bwo, naye ffe abamu okuffe mutuleke, tuli bakoowu, mutwesonyiwe.